Bam, Peter Dr. Kansi waliro dede mu magezi. Musibi mutabatabane bange ne bawala bange wamune bazukulu bange. Muganda wange bwobanga oli mupya ku channel yange eno nkusaba o subscribing channel yange eno. Era bwe bange kunyumidde ngogira batino ya mugaso nkusaba sharingire ku mikwano jo. Leero tugenda kusoma omuddo gwe bayita Kalilusambulira mchidamu. Leero tugenda kusoma omuddo gwe bayita Kalilusambulira. Ebisere bisinga akaddukano gamazima basinga ku fetu kamanyi. Kamera mumpya z'abantu oba munjija z'abantu olumu kamera kuma kubo neka ina emigaso mingi nga wengendo kunyonyola. Gwo mukazi age atava mu nsonga gamazima ngolwawo obutava mu nsonga oba ng'oddingana mu nsonga oba ng'olwawo okulwala gamazima Kalilusambulira lyeddagala erisookerwako ddala nga wengendo kunyonyola. Muganda wange ogenda kufuna kano Kalilusambulira. Muganda wange ofune kattaddogo. Bw'omalufuna kattaddogo muganda wange ogattemu ekitaffeeri gamazima bifumbe bulungi oba sekyo ogenda bifuula powder. Bw'omala bifuula powder muganda wange gamazima obeere ng'obitekanga ku kyayi oba sekyo obifumbe obinywenga nga byokya manyanyo kumacha onyono regulo. Ogenda kupita gamazima ng'ekirwadde ky'obutava mu nsonga obo kulumizwa mu nsonga obo kudingana mu nsonga ng'okimaze. Muganda wange waliwo baganda bange nga bayina asidi mungi mu mubiri gwabwe nga gamazima afuna ekiketo oluma n'alowooza kino alusa zimuluma asidi ebisere bisinga yaabo mungi gwe bayita castor acids aba mungi muganda wange. Bwabanga mungi muganda wange oyo kiba beta okubanga onywa ku Kalilusambulira ono aina enkizo nnyingi okubeera nga jamu asidi oyo n'okubeera gamazima nga w'ebijjagala nga gamazima bivaawo okufuna ekikeeto nga nakyo kivaawo. Kalilusambulira ono muganda wange mulimu baganda bange abafuka omusulo gwa yero. Olinga afuka nnyo omusulo gwa yero oyinza okomekereza nga akawaguko gamazima kaliko ekikyamu. Era bwe kaba ekikyamu ojagenda okomekereza ng'ofuka omusulo nga buli kaseera ofukerera ku mukumu ate ekyokulala nga ofuka omusulo gulimu olwa yero yero. Muganda wange wanonywa Kalilusambulira ono agenda kuyamba okubeera nga naawe owona akawagaako. Muganda wange Kalilusambulira ono awunya ekibumba. Ekibumba wekibanga kyalwala ebiseera ebisinga obubonero bw'omuntu eyalwadde ekibumba aba n'amaaso aga yero yero. Muganda wange era ebiseera ebisinga naye atera okufukaafuka ennyo naye bw'anaaba ng'anywedde ku Kalilusambulira ono agenda kubeera gamazima ng'awona. Muganda wange Kalilusambulira ono awonya muganda wange ulcers nkiddamu. Kalilusambulira ono awonya ulcers atya? Bw'onoofuna Kalilusambulira ono kuba ayina enkizo ayina amaanyi agatta obusirikwitu oba obuwuka obutono obubeera mu mbuto zaffe n'okuggyamu asidi. Wono omugatta gamazima n'emirandira gy'akaki gy'akakomera. Wono omala okugattamu emirandira gy'akakomera n'ogattamu n'emirandira gy'amapaapaali n'ogattamu ne sere ne sezuwundu gamazima n'obifumba nawe ogenda kuwona alusa zibe nga gamazima zikendeera oba nga ziwonera ddala. Wono banga onywedde ku makya n'olweggulo. Muganda wange Kalilusambulira ono mulimu abantu abayina entunnunzi oba nga basanyala nga basanyalira ddala omubiri ne gusanyalala. Muganda wange awonya okubeera ng'omuntu asanyalala gamazima n'abeera nga adda ku mbeera entuufu okwekutula. Ebiseera ebisinga nerves waliwo nerves gye bayita kasita nerve ebeera efunye obuzibu wanaabeera ng'amunywedde gamazima nga banga amutadde ng'amufudde powder n'amuteeka ng'amajaani n'amukola ng'amajaani n'aba ng'amuteekako naye ajja kubeera nga awona okwekutula. Ebiseera ebisinga muganda wange mulimu abantu gamazima nga beerabiralabira ng'era obwongo bulimu ekikyamu. Bw'onooba onywedde ku Kalilusambulira agenda kubustinga obwongo bwo bubeere nga nabo bukola bulungi nga tuweerabiralabira. Mulimu era abantu abayina omutima nga gamazima gulimu ebiwuka oba nga gulumizibwa naye wennyini wennyini bw'oba ng'olina omutima nga gulumizibwa Kalilusambulira ayamba okubeera nga abustinga obanga abustinga omusaayi ne gubeera nga gutambula bulungi nawe agenda kuba nga akuyamba. Mulimu abantu nga gamazima ye waaba alya mulimu emmere yeerondalonda na gamazima yosigirya erinjirya erisigirya ng'ayina allergy. Muganda wange Kalilusambulira ono w'onoomuweera nga omunyweddeko n'omufuula ekyokunywa buli kaseera agenda kuyambako okuwonya
ekizibu kya allergies ezo obere nga gamazima nawe wenyini wenyini uwe ya galida mumbere eno ebiseera ebisinga bobera ngo onywedde nga gwe ogenda komekereza nga nawe owona mugana wange ntunda eddagala lyamanyiga ekisajja ntunda eddagala lyamazzi g'ekyala amazzi g'ekyala nabagamazima ennaku bbiri ng'osamulanga munyalwana ekola lisereza terikaliza liwomyemmana n'okubuguma lirwanyisa endwadde za infections mugana wange ntunda eddagala lyamanyiga ekisajja amanyiga ekisajja nabagamba ntunda muzina kyaluzina n'uzina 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 ne bakuyita omuzinyi w'emmana kafulu mugana wange ntunda eddagala ly'okuweebwa tino suwebwa abasajja banze na nebanze nira bwerere bampe 15 bampa mutwalo muganda wange litunda eliyagala liyechogo ntunda eddagala eliteleza face nobera gamazima ngo ina ka face ka baby face ntunda eddagala muganda wange eligeza akapina eligeza waya eliteleze bere eliagwa eddagala lijako switch max elipa elijja ku mugaba nowona ejemikubo ejibera jikubera ko okwekutula ntunda eddagala muganda wange tino mukazi wange alimu embaliga omwao mukyala wange alimu embaliga nalyo nditunda omusajja nabera uwo weka nomweyagalira mu bufumbo mulimu abasajja oba mulimu famili nga tezikwatagana ng'omusajja akola bibi omukazi akola bibi abaana bakola bibi bananga mufune ku ddagala ly'omusa oba okussa ekimu ne lulimi lumu mubeere nga mwogera olulimi lumu no mu bufumbo bwammwe mubeere nga mweyagala mugana wange ntunda eddagala erisika ebigaaga ntunda eddagala erisika ebigaaga eddagala baze wange yankyawa mukyala wange yankyawa njagala mukomyawo nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe webayita ku mwenda oba ku bodaboda stage y'okumwenda wonsanga baganda bange mbeebaza mwena banfollowinga n'abafuba okubeera nga muyiga n'abakola ki n'ababeera nga mufuna eddagala lino ne mulikozesa neribawonya nammwe mbeebaza okubeera nga mutumbula eddagala ly'obutonde katuna lyatuwa naluteramu amaanyi mbaagala kye kimu era mukama abankuumire abawe abaana abagezi abawe abaana abayina amagezi abaana abakozi abaana ab'empisa mu dduniya ya mukama kyekyobugagga kyosobola okusaba katonda n'akikuwa n'akuwa n'emirembe kuba muganda wange wobanga olina ssente empya n'enkadde naye nga tolina abaana ng'abaana si bagezi abaana nga basiru ogenda kuba waakafa gamazima batunda ebintu byo byonna byokoleredde emyaka n'emyaka bigwewo kitegeeza oba wakolera bwereere tutegeka abaana abaana babeere gamazima ng'abaana bagezi kijja twanguyiza okubeera nga tweyagalira mu dduniya eno.